Tuwaniliza nyo na te wanomu, The Big Show! Yes, amanyanze hajago mchibi mpaga. Njaga lukweba zenyo kwa nchio tunizem program weno ku Delta TV tukole. Buli sawa zino wistuka, obeda ku The Big Show! Yes, COVID-19, kuna uruwade tebusaga, uruwade jevuli, genda ba kugeme, chesingo kugamba. SOPs tuzigobelele, bera neka sanitizer, atukoka kwenye se, ngabu osobora, kuchila nyo, buli wobera bera nika sanitizer ko bokwata ku kintu bera ni sanitizer nenge kisingo bukuru yambala mask bilaba yambala mask eno bwetu tukire dala ku nyindo toji sawano yambala mask etuke wano bwebebera atenga we nagamba leka kutambula no gamba mbo nyamba de mask eno si mask Karoko kavera mu mask okunyweza mask ku nyindo jona joli nkwebaza nnyo SOPs tuzigoberere enaku zinono tugenda batu wana mwezi ne tugenda tuzisemberera tuzimalako mpola tuzikonye konye kati ziri mu naku 8-9 zesigadde lwa kuba waliwo gaya inaka ama uyo muli agenda kuongeza yenaku okay Yebwa atu babaye gadde. Nkujukiza ntake group of companies ababa dena fe banga lyo nan. Ntake group of companies bebakole ngano kaswa. Kaswa abakola chapati bajimanyi obulungi bwayo. Kaswa buli ayagala okole chamanyi kaswa home baking flour. Nengo mugati tuli ntake bread. Mugati guba dena fe banga lyo na mugati mulungi nyo eranga bono gulyo jakula binjawulo yabuli chintu. Ntake bread gwe mugati gwa fe. The Big Show pep talk olaro njagala kogera kubazadde. Abazadde mulina abana. Abana abo baba de kazi jeko na nkofirena. Banja kula wikanga tali serious. Abazade mulina abana. Abana mulina bo ebanga dene. Mulina ba waka. Abana mbaigirize dini. Abana mbaigirize inimi za mwe enansi. Abana mbaigirize okole emirimu. Abana mbaigirize okubera abantu balamu. Abana bamwe. Omwana oyo bw'onogaana okumuyigiriza olulimi lwe. Kubanga bw'omuyigiriza olulimi kimuwa sense of belonging. Omwana bw'onogaana okumuyigiriza dini. Ajja kubulamu ak'obuntu. Edini ene inabwe tukontroli nga newa abana mbaigirize dini. Mabasira mabana basari. Kuminabili akira sari. Omwana muigirize bwagenda mu kanisa mukerezia. Bwakola buli kintu kyonna bwekikeddwa okubeera. Nkujukiza. Botayamba mwana wo. Enseja mugunjula. Botachikola ku mwana. Enseja mugunjula. Abazadde. Abana mbagaze kabaka wawe. Mbagaze Buganda. Mubagaze Uganda. Uchitegera. Abazadde mulikira unukule vinde visosa. Umuzadde ni yenyumirize nembane. Nsobu wenu wange tamanyi Uganda. Tayogera Uganda. Bili Uganda tabiyogera. Oh! Stop it. Yes! Idi Mubarak. Njaga lokuwa kulisa. Njaga lokuwa kwa zenyo Idi. Abasobo doksala Idi. Mweba nyumba liedala. Omanyeno Idi yade nunji nyofi tuwa badeba imamu. Ngogende eka. Ngwe usala. Ne abana wawo. No usala nga gwe imamu. No mara no kutuba. No mara no gendo sali chisoro. Rwa kuwe nsoro za ganyo kuzisara. Waliwo bwedda ng'ensolo si nyangu za kusala anti nabezo kizaba koze. Oh, Salah. Oh, Salah. Salah, Salah. No, sorry, Oh, Chalo, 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 ch
Jagala no kuri saba na bakoze PLE bigezo ne bivayo mwebali nyaba sobodo kuyita mwebali nyebali dala banga twagenda mu covid abana bigezo babikolo kujja kukati cheunyisa aba senior wanu ababadde yote basoma bakola ko mwezi gumune batugala kati abo banagenda mu senior tu kati bana ba P7 banagenda mu senior wanu abali mu senior tu bana gamba awachi aliwa katubagiro tubebaziza lwa kubanga bananga maulire gavude yombo okukopo kwa abadde muri nga basomesa baba bulya bulizi question number 1 answer yenu question number 2 answer question number 3 answer yenu ate wabadde tuwabadde bintu bya covid kufuli nitukenda naye njagala okusekerera nyono kulabula muzadde police je kukwatira bwelele mzadde yewanye omwana wange yakoze bulungi nyo yali mu P5 ne mubusa yageze mu P7 nayita bajja kunywa brand ebyo bivire ko ddala owulide omanyi idi eno yabadde mu ngabo nagambye okusala ebisolo bisolo byaganye ndozo wabirabye naye ate idi yabadde kemere andi walide mere ebagweri pirawo bamugabaje naye waliwo gayi wange Mwarabu, bamsuvi zemele, ne baji sabi kabri bati. Ne yeta na kuanga manja kina kuwa ya mungu wagezo na pokuwa. Oluwarabu ya rumaze, lasma hatal kumpalu bogoya, kumpalu bogoya, ya labi, ya lbogoya, ya lsiba yu, kumpalu bogoya yu. Bajte kete kibaba. Watege de president yakoze lisafo papa mandi secretary naba chusa wabadde baka bakola mbamu naba umuza in public interest ingoba ya in public interest na kuumuza in public interest gamba nafe abami kati tuize cho kugamba omuchala omugoba in public interest what domestic interest na yebaba ba umuza abantu nize njagala beba samwe namwina mweme kushutwa lemba mwebali nyokola okuja ko ministry mwe yanyumide nyo minister mujasi permanent secretary mujasi ne minister of state mujasi e minister of internal affairs kati yote genda kubera kusaga ebintu bya maje akera kumacha na gani muli wa mwena leta fayo
Mugusau, mugupat, mugusau. Sawa ya kunyuka. Itaruguru. Defteri. Eyo ministro gina kwa ya maji. Manya maji. Bamaji biote bili. Na maji. Amaji go. Chiringa la vya maji. Bamaji te gari mkusaga. Amaji te muliebe. Mkwagala. Ha. Rewa maji baja. Mwala gwe. Mkwagala. Kati. Mwala na. Nande. Kati. Mwala gwe. Mkwagala. Mwala na damu. Damundi. He. Gende. Ewaka. Ewaka ngeda kura. Kono kiraba. Kwa. Kwa. Kwa ni nyumbani. Kwa ni nyumbani. Utuka waka. Ba. Kwa. Hiya. Ka. Kwa. Skati. Kwa. Majete ni kusaka. Bidya yu ya majete. Mungu upande. South Africa. Ah, maje gamaze kutya. Ngabasajja bafuse kitalo na ingiza maje kika maje mitwale biri ne kitundu ne gayike kwa Zulu Natal yonna abantu batandika okwo katino che batandise polisi na maje bigenda buli nyumba buli yalutinze chintu achiza yekaka kakati ngonza nqangi nqangi nyumba yo masifinga otulageri city kintu mwana ebintu yolina mu nyumba yo kakati mu safi ataina lisiti chiyapabwe era polisi oluja ngosanga tulageko ngosanga lisiti gubato chirina bwe kapaka cha kwa mu Uganda wano tuine chitundu chibaita Kawempe. Kawempe amanyidwa nnyo lw'ebintu bingi nnyo katuina Kawempe nos amanyidwa lwa MP wayo Maverick MP Honorable Segirinya. Oyoye mupi yalondebwa buli muntu nakakasa akoze ebintu wali yalifunye yatandise n'okuleeta ebyuma okuva eri agaba sente ye yagambye n'ebibiri bwe babire babimuwa agenda biga bira banaku ye mupi oyo yasentinze presidenti n'atandika okutabula ekintu gamba ye abemba Kawempe nos tubagaliza birungi byerere ne mupi wa moyo akulaga buli kintu kitambula webale nnyo munange honebo asegirinya ebyo byoko waliwo ekirala Kawempe kimanyiddwayo waliwo ebeetuuma Republic of Kawempe. Bajita Republic of Kawempe ne bamala ne bagamba mbube kutudde ku Uganda Kawempe Republic mbubage kakola citizen government neba yigo mukomu sada yokulya ayogera Kawempe Republic bera bomsanga nombuza boy gundi suku wali wa Kawempe Republic tonyeza bisu na yate kati Kawempe wani wali omusajja ndoza abatami vibadde bamususeko bwe bamususeko ngwanga bayitiridde kiyakoze nakwata ebyo nagisiga rangi yengo ebwa yonna nagisiga engo namusana nagita Kawempe abatami bano haliwo engo bana engo iyo engo etuna mama engo nengo msaji yaditekwa ebintu ebibyagala kuyiyako nobeera n'amagezi agakuleeta era ye Kawempe abaana abalenzi bali batandise okuyiga omuze gw'okusika mu nsawo manyi obubbi bali abasika ensawo mwana akuna bwakubuzabuza n'oyitabo naakusika mu kyungu nga totegedde otuukaeri nga togirina naye waliwo n'omukyala yabasalira amagezi yaayina kye yateeka mu nsawo bw'ati ne yeefuula akuba ekifaananyi omuyaayi n'akwata mu nsawo nabekyaddako e Tokyo mwana mulenzi sekitoleko yabadde akamazi manye Tokyo yo batukoze bubi yadde agenze Tokyo mwana kale nga agenze okusikula ebizekyo naye kati awaka yasimbwa yakende Tokyo mu Olympics ngaise kati bwe yatuuka eri bwe bapima akasooka ndoza yakikola kigendedde nabula nagende sizowuka nalinnya nagende sizowuka kati bano bagenze okunoonyereza badde ya waka balabe nga waka n'ennyumba yagitunda dda n'omukazi namukuba nagenda mukyalo landlord n'amusasula naleka ne kanoti nsengenze sigenda kudda aba Japani ne bangi ting tong tong kan hia hu wo hia hia sa hu wa hu ni se hia hu ni tu mu mu no ni ni hen si za wo ma ni za hu yo ya ni ni za hu wa mo nyu ru Japani wa to ma ni kai ni za hia hu tong ya ni tu mu no ni se ki to le era
Omani yo Japan luomu aluo kamera. Hii wanu kamera, wali kamera, wali kamera, wali kamera. Sese chitole kwa daa wetabu hati. Akiriye si zouka. Kamera ne mulaba. Omusirigane. Honja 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 honja. Mjese chitole kwa uyu wa sumi. Waha na weta. Naba wetabu hati alinya wati agende si zouka Japani wa. Omusaji wa muta kizula. Hata andiko kule kamera ne mulaba. Honja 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 honja. Kaja. Chitole kote yata wanyi. Niye wayo. Wetuogere la bagena kumukomi yao. Kwa yali agenda okuba kwa office na kasota era bwe yali avayo na kasota nga yetegekera okugenda eri muyala ne bawo mulala ah mama ambiru yaga tachalia kunyama mpoze bijanjala bannange batata mbasaba muntu usizo obwo edobozi obwo mukulembeze omukulu yoweleta haburwa omukulu yoweleta haburwa omukulu yoweleta haburwa tata omulungi Nze siragira kubasi nkutyano kutya kutyano kutya nze noba mpolu kusokusinka nanchi wasisobola kuba nkutya mama nyo bo mpitide mukakojoka kunsiba nsiba naye akwegayirira ndaja na mkwano gwange tata wangeze nga kulwani denyo museveni era siyidi bijanjalo bibi byetutegese kusinza ku family jennira bibi byetugenda okulya byetugenda osika kwagamba n'obitanga n'okubira tebigenda ng'obiryanga ogamba nayo bijanjalo ddala byenandiridde olwalero ng'omwana wange waali mubiru jemusi tubegayiridde mubiru bamute takyalya kubanga mubiru bamusiba kati bugenda bamu myezi musanvu mbayambe mama wa mubiru yayogedde ebigambo yategedde bijanjalo bibya prime minister byatutte kasese bwe byali ebivundu Ono no bajjamwe kulira mulago ono si wa kusaga yagenze bulungi nnyo natukawo naraba bu blanketi nasoka bugoba nakandwo bu blanketi nedda no nedda tembuleta nabijanjalo nabifima mbwa nakandi ejo che kisembayo temudda mukuleta bijanjalo ifana bwe biti nabuza nti bani aba bigula nti ba mu office yo bafude nakera ku office Ani amikuze bino. Nasema ofisi wapi? Wangu. Right on the river mu ofisi yo. Rose bino byokula. Nabiri. They are fresh but this is best type. Ebisi kada tujja kweyogera keyo katutse. Bitbana kula. Kati buli ayi. Yasibide prime minister. Well. Yatuse kusabiri na chitunu ngofisi nsibe. Kati wali mu. Ebijanjalo yabiganye yabagayi mugene mulete steak na nane na mulimba wabula kati obuzibu buli yali ya sasula ezabulangiti kati agena kolani ono ono timwangu kati newebuza webijanjalo agena kolani wabalete bijanjalo nga kilo weziba 10 ete bijanjalo satu gaba mayinja Bera wakuba mchere. Wewe na inje nebuza. Lwaki buli. Bobo liyo mchere noru mejinja. Usoka kutunulira ya gufundi. Akata. Government. Yatu gambia ntine dagala ya COVID. Katilie taga sente. Abantu musonde sente. Fundraising. Fundraising. Buli muntu alete sente tugule dagala. Hello. Chokeno baka sasura be mupi. Baba wade bibili. Ebye motoka baina simanyizi baba wa 5 simanyizi achi baina allowance za buli lunaku ne bibili ebibili baziba wadde ebibili ebibili bogata ba mp 5 bibimeka bwe buumbi bumeka atefe oyagala tusonde sente zemmere alu blood jinzo kwechizibu nga ne 10 lye mwatu subiza terinajja atetuletenda abafuna kono je bad naye abatafuna sente bogere bigabo naye no munange bakogera bigabo e sente abamu bazifu kadwalu abataxi abazifiye baisa ne chivu Esaidi zei wachisei. Nibaisa nechivuru. Tumawendi hatemu kuhise chivuru.
bakenze okumala omunge 10 aligabi abasajjo baba abaji ata abasajjo ekintu kimukazi kyamuyitira 10 yatwala ntulirindi de banga omukazi amutunda abantu neka mutala mutala go budala na nam esente wazifunye hey zizina zazifunye namba yo manyi mbadde nebizibwe moto ko manyenge lije bade today wallahi allahi bade sigina kutana kutana wallahi sente zo ga mpe namba yo butele sente nazo kati ye prime minister ya gambye sente abafunye bafunye bubate wafunye akayimba kako nawe bera muntu mukuru otegere Charlie, the big show!